Okulwanagana kuzeemu ekkonge enkya ya leero. Bannansi badukidde kuno okufuna obubudamu. Ebyo emikompolo biri kuvuga n'osi twabivuga. Abakazi bakubaganya omu na tamune. Babadde balwanira Musajja. Kyetunda naye olikuba mwana omuto omulumba kubbaawo. Abakulembeze Kasanda ne Mubende balajana lwa muggalo. Emirimu gyesibye. Nga abasomesa babiri bokka bokka basobodde okutuuka ku ssomero olw'okuba tebalina ntambula batuusa ku masomero. Lindirira mu gataliiko nfuufu.